Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagadde mbalage ku lumanyo luno, naddala ggwe alina omwana ng'agenda kukola bibuuzo. Jjukira tugenda mu bibuuzo bya P7, abaana abo bagenda mu bibuuzo byabwe ebyakamalirizo. N'olwekyo olumanyo luno lukulu nnyo. Omwana oyo kyandibadde kikulu wiiki eno esigaddeyo nga tannagenda mu bibuuzo, beera ng'omuwa ku lumanyo olwo abeere ng'alunaabako, ate n'ekirala obeere ng'olumuteerako mu minwe gy'amatooke, abeere ng'alya eminwe egyo egy'amatooke kimuyambeko. Olumanyo olwo lulungi nnyo, n'olwekyo mubafunire ku lumanyo olwo babeere nga balunaabako, ate n'okulunywa basobola oddunywako. N'ekirala osobola omuteera mu minwe, mu minwe kyanguwa bulungi nnyo. Ofuna amatooke g'eminwe ng'esatu ku ena, gye wateteeka mu kasefuliya, teekamu obukoola bw'olumanyo nga bw'olabako, kasuula eminwe egyo, saanikira tokosa. Omwana oyo omuteere omunwe gw'ettooke ku ssowaani ne kasupu, abeere ng'alya eminwe egyo egy'amatooke. Omwana oyo ekirungo aba ajja kifuna bulungi nnyo eky'olumanyo, lujja muyambako okumujjukiza ebyo by'abadde asoma. N'ekirala abeere ng'alunaabako, asobola okubeera ng'alunaabako alunaabako, era kijja muyambako. N'olwekyo muyambe ku baana abo abagenda mu bibuuzo. Ekirala abaana mulina obbateekateeka bulungi, mugezeeko okulaba ng'abaana abo temubateekako birowoozo kubeera ng'alowooza kino alowooza kiri. Abaana mubabudeebude, mubalage okwagala, naddala abo aba P7, mubasanyule, mubasuubize, nakyo kibayambira ddala bulungi nnyo kutuuka mu bibuuzo n'abeera siriyasi, obwongo bwe ne bubeera siriyasi n'akola ebibuuzo ebyo bulungi nnyo. Olumanyo bwe lutyo bwe lufaanana. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.